Bingi bibadde mu weeki ogenda kuba oyogera naffe ku ssimu otubulire kyekikusanyiza kyekikunyiziza ate obeereko n'abo b'osindikira obubaka obw'ennaku enkulu n'okubaagaliza omwaka omujja ogw'emirembe naye nga tetunagendeyo njagala okukujjukiza gwa wenna alina ebyamaguzi mu ggwanga erya China naye ng'olina enteekateeka okubireeta mu ggwanga erya Uganda okyabuliddwa engeri gy'obireetamu njagala okukujjukiza nti GTC Air and Sea Cargo beboka basobola okutambuliza ebyamaguzi okuva mu ggwanga erya China paka mu Uganda ku sente ensamusamu ate ku speed eya yiriyiri bizinesi zo nezisigala nga zigenda mu maaso bulungi. So njagala okutegeeza nti osobola okuba nga obakubira kasimu baweereze ka WhatsApp message oba jangu ku offices wali ku Jafari Kibirige ku Lumu Street opposite ne Universal House obe yambisa okulaba ng'ebyamaguzi byo bituuka ate naawe omusajja ayetaaga ekyokwambala ekirungi naddala mu nnaku zino enkulu ekiri legit ekigenda okufuula omusajja omwambazi olabika obulungi ennyo Olo Collections ku Mabirizi Complex opposite ne Pioneer Mall awo ku Kampala Road mu basement wansi awo ku shop number B11 wojja okusanga Olo Collections oyambale onyume. Ali kusima olunaku lwaleero asoose yogera naffe. Hello baba Wanjisebo webale kututimbita natuweereza mukole y'omulembe ino muganda wange mwebale kusima iddoboozi lya Susu Magic omwana enzaalwa y'ebugembe ku Igenge. Yesebo era ndikiriza ntuuse okusaba okwendeza obwakya bazinga bwabusoga n'abasoga abalyenda n'abali kuno enaku edase kukulu edde omulembe n'omwaka omuyaka ogwabuwanguzi. Merry Christmas and Happy New Year. Amina Nyosebo. Kitalo ino ekya dada waife onalebo ali kirunda kive jinja kitalo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kibino nti omugenzi aviire mu nsi eno nga tabweine nifa abasoga abeidinda nga tufuna Lord Mayor okututimbita nga ab'e Kampala. Ate njanga nkikakasa nti ensi eno tugirya ku makoola. Kituufu kiboneka ekintu ekyo kituufu. Obona Ronald Mayinja mu kifo okugalya ye yaganuusiza bunuuse namubweine ku kamera nga bamugema ng'ali kunuusa omuuka oba ogwo gwe beeta batya. Ronald Mayinja naye yayemba olwemba luno olwombu njagala kugendako Juba ewala kunywa kusada pulira Uganda entamye nedda ssebo olulimba lwayimbibwa mulala. Mayinja yayegerawo okunwa endaaye simanyi ab'e Kampala musigale waimwe mutageza kuniina Bugembe ku Krismasi eno. Lwaki tituli kubenda babona eno musigale eyo mutatuleetera COVID-19 ene waife tulina ebizibu ebitumala bingi. Ate abantu abenda okujja mu byalo nga muli kwetiika kiro ndala ey'akawunga n'isukaali mumale mwetiike ensawo ddaife endiduvu enamba edembooli bunduguza muwogo n'emiyembe egya doodo. Katwala omukisa guno okubalabula ndikubalabulira irala ntujja kupangisa abakubi b'emiigo kasita weetantala ku idana kiro yondala ng'oyenda atwala nsawo ddaife. bw'ojja n'omuti gwa sabbuuni era abali mu byalo bonna ndibalabula ab'e mu Kampala kasaida n'omuti gwa sabbuuni bw'abairayo e Kampala tujja kumuwa miyembe 2 donka mu muti gwa sabbuuni gwe. Titwenda kutubisa mu maiso batyo nga mutabusi wanjisebo kubira kwa Kemba katumbiza kaliwa DJ kugambye tumbiza soundi kikubo kite okategeire batuganyo kakuba akakayimba batuga ate kati nsobola okukeyembera ate otya ndi kwenda akaweereza ku abasaadde abalina endenene nina abali oti bajja kuzaala mutandise okututiisa n'okutweraliikiriza
timubanga nimwe abajja okuzaala Yesu Kristo omulokozi omwaka guno. Ye kikyo. Muganda wange akembo ndikiriza nkembe. Nedda baba akayimba ako baatugaanidde ddala ate kalina kuyita ku mpewo. Wena baamu babalobeire kukakuba ti kukemba. Eyo gye mubeerera mu lockdown. Muna. Tubeera mu bend down. Baba. Mubeerera mu Petubeera mu Sebo. Susu. Sound. Because the police is not around. Okay, basebo ne banyabo abatuuliza abakubi b'amasimu tusaba mwefuge ebiri mu ggwanga si byangu. So ali ku simu omulala. Hello Sebo. Wanji Sebo. Omusazi w'ekajja nsinze ntuuse. Yes Sebo obadde obuze. Nsaba abasezi mwenna gye muli mu ggwanga. Mubeere bakkakkamu. Mwesonyiwa abaana baffe abaafiira mu kwekalakaasa okwa struggle. Badde batandise. Mubaleke bawummule mirembe. Ate gavumenti etuyambe ku bantu abasima entaana empanvu. Babanga abagenda okusima borehole. Era etuyambe ne kwabo abateekako enkokoto n'amayinja ebigumu ennyo. Bantu mmwe ddala lwaki temubalirira maanyi gaffe. Obutaagaliza bujjule mu bakolera gavumenti ate bujjule na mummwe abasimi b'entaana. Nsaba gavumenti eyambe omusezi wa wansi kubanga naye muntu ng'abalala. Singa tunaatandika okwekalakaasa ku nguudo tujja kuba tetukyasosola mulamu na mugenzi. Ebyo bye byange. Have a Merry New Year. Okay, basebo ne banyabo. Omusezi w'ekajjansi. Tulabire banno be mukola mwenna emirimu bwe gityo. Njagala okujjukiza gwe wenna alina ebyamaguzi China nti GTC Air and Sea Cargo gikwasa ebintu ebikutambulize. Hello Presenter. Wanchi nyabo. Mama Joan omulimi w'amatooke n'ebijanjaalo wano Ezirobwe ku faamu y'amajanja. Agamba atyo omulimi w'ebijanjaalo. Njagaliza abakazi abasiiwuufu Christmas ennungi. Ndowooza amazaalibwa ga Yesu ganaaleeta enjawulo mu ndabika yammwe. Naye maama mubadde mutusobedde. Oli ne yeesiiga ebizigo naye era n'asigala ng'alabika nga luŋŋonde alemedde ku ssowaani ya pulasitiika. Nfaanana atyo. Neyiba wange Najjuma nkulamusizzaako nsaba Christmas ekuleetere ku ka oyiro weesiige. Naye omuntu najjanga ku faamu yo okulaba ku nte ezo ne zitandika n'okukaaba. Ate kambuuze ku basajja abasiiba baleekaana nga bayimba mbutumbiiza saawundi. Naye nga waleti zammwe enkalu 7 ensawo zammwe zibalemye okutumbiiza. Muli mu kuleekaanira nsi mbu dijje tumbiiza saawundi. Kaakati bw'anaayabya emizindaalo mulina obusobozi obunaagisasula? Bantu bakulu kwebuuza magezi. Abakazi abalina enjala empanvu ennyo ng'omwaka bukya gutandika tozisalangako. Nammwe mbaagaliza Ssekukkulu ennungi. Ndowooza mmwe mugenda okusala ebisolo mu nnaku enkulu. Kubanga kirabika ezo temukyalina njala. Byafuuka biso. Ate munnange omukazi ow'enjala empanvu akukongoola bukongoozi bw'ati n'owulira obulumi mu mubiri. Oli aba n'enjala nga ziringa micrometer screw gauge. Mama John, nawe micrometer screw gauge ogimanyi? Ebyo bintu byange mbitegeera nnyo. Ekola ki? Esala miti. Kanjagalize ne ku basajja abalina enviiri ku mubiri gwonna. Kwegamba nga wenna ojjudde omwoya. Ente ekusingako mayembe. Kwegamba nga tokyali muntu afuuka bushman. Ebigambo by'okozesa nga binene. Bigambo binene. Kigambo ki ssebo?
Ente. Kiri ekirala ky'okozesezza. Mbolo kikulemye okwogera. Simanyi nze bwe nkyogedde Christmas ne bagyongezaayo. Oba bw'okibulidde n'omera amabeere. Naye oba lwaki oyogera nnyo musajja ggwe? Nze ndowooza kirabika omumwa gwo mu Luganda gwe bayita tumbiiza saawundi. Hello, Alexim. Alo? Wanjisebo. Pizza? Mukulu. Ha. Bannange, oba mbadde ntya? Nsonyiwa taata. Bansonyiwe ssebo. Omanyi waliwo eyansuubizza pizza. Kyokka takwata ssimu ye. Kati yambadde ku bwongo. Abantu bazibu. Osuubiza munne ekyokulya bwekityo ate n'oggyako essimu. Ddala oba olina amagezi. Olwo abakubanga yansuubizza nkoko. Singa tagenda kwewamba. Kyokka abantu. Genda maaso. Oli n'abanga bano abatusuubiza emmere, abatusuubiza akawunga ne katatuuka. Sikyesiga muntu. Nsonyiwa taata, Mukama akuwe ekyokulya mu nnaku zino enkulu. Olabikeko bulungi. Nze Kiwulenge Piriton. Omuvuzi wa takisi wano Nansana ku Yesu amala. Pulezidenti to be. Akabonero, oyiro ne buleeki. Njagaliza abantu mwenna sekukkulu ennungi. Amazaalibwa ga Yesu muleme kunyiiga nga tebabawadde birabo. Kubanga gano amazaalibwa si gammwe. Yesebo, Sebo njagala kubuuza. Era buuza. Singa nfa ne banziika mu kifo we ssaagala, nzikirizibwa okuzuukira. Ne ŋŋenda ne neeziika we njagala. Ekirala, singa omuntu aŋŋamba nti nnina ekisiraani, nsobola okukitunda ne nfunamu ssente.